omugole anyumye anyumye bulungi gwe tuli mugambo omugole okyapa obwegana tokyali mugole obadde ogamba nze kuba tuli ku mbaga kati nze kakati maze okugundiira kuba omwaka twagumaze kwogata n'emirala ffe gye twamanyagana nga temumanyi nti twemanyi tatuwezeza etaano so tukyagenda mu maaso tukulabye oli naye netugamba oyo wange oyo ye wange ku bwange kati mubimu ku bintu bye nnina mu nsi naye mwali kuba baamunkwasiza ddala n'olwekyo nsalawo obusazi nti jangu tugende buli oba tuyita kati era bwompeereza kaadi nga kuliko nze nzekka manya tontegedde bulungi bwe mba sikubidde essimu ogikyuseemu omukolo ogwo gunnema okugyako kuba mba bize nsobola okuweereza obubaka tutambula babiri ku mikolo okugyako byataliimu kati ng'ebyobufuzi yesimu nabyabufuzi simuleetayo mu ebyo mukolo gubadde mulungi mukolo gwa kitiibwa ate mukolo ogukuza abasajja abali eyo abasinga baba balowooza nti bakulu naye bwoba tonnabakuwasa obeera tonnakula ffe ebyo ebisinga tubirabye nga tumaze okukola obugole kubanga tosobola kukulembera bantu miliyoni 48 ng'omukyalo omu tomusobola kakati bw'obanga oyagala kubeera pulezidenti wa uganda kyosookerako kwe kutulaga engeri gy'okulembeddemu awakaawo ewaka bw'oba oli kyetwala ne kuba pulezidenti ojja kuba dikiteeta nga tolina kwebuuzaako tolina nagwe webuuzaako n'olwekyo era titukuwa so bino ebintu bikulu nnyo wateekeddwa okubaawo kubanga bw'oba mukulembeze twagala kumanya palamenti bwegaananga kyoyagala oyinza okukkiriziganya nayo ekitongole ekiramuzi bwe kinaasalangawo gwe kyotayagala pulezidenti oyinza okuguma neogenda n'ekyo ekyo tukitegeera bw'obanga oyina omukyala awaka kuba bingi be bagaana nga tubadde tubyagala netubivaako ndi musajja mukulu nasoma nina buli kye neetaaga naye sisobola kususa ssaawa bbiri ez'ekiro nga sinatuuka waka nga simunyonnyodde lwaki siriiwo so n'olwekyo ofuna obukulembeze obulala obutabadde bubwo so ng'ate nsi kulaba oli mukulembeze n'olwekyo bwoba tebamanyi kye bakola kubanga ate bo baba balowooza balina omukyala naye aba ayina kitonde ekikazi ewaka oyo si mukyalawo bw'obanga tosobola kumunnyonnyola kitegeeza eyo yinayo ekitonde ekikazi naye si mukyalawo biki abasajja bye babuusa mu maaso naye nga birina okukolebwa ku bakyala obubalaga nti omwagala kati ekimu kyekyo okumuwa respect bw'osanga omusajja afubutuka eri n'akuba omukazi ebikonde n'empi n'emiggo naki manya nti ayina bingi by'asasobola kukola ate nga bye byamuleetera okuwasa n'olwekyo omusajja omukulu taboggolera mukyala tavuma takuba naddala nga wayigirizibwako kubanga kati twafuna omukisa nti twazaalibwa bazadde abatali bagagga naye olw'okuba twasoma nnyo ate ne tufuna n'obusobozi kati gwe tolina kyokakasa mukyala ng'oyita mu kumukuba we tubabawo obukakafu bw'oli mu kukola kati oba okakasa ki kubanga twatondebwa tuli basajja kitegeeza amaanyi tulina mangiko okusinga ag'abakyala kati amaanyi ago olina gakozesa kulaba nga buli sigiri ya waka eyaka ng'erina bye bafumbirako ng'omukyala ayina ebyokwambala abaana bagenda mu masomero ne bakomawo nga ebintu ebiri ewaka omukyala yayagala kyakola n'akikola naye bwo ebyo bwe bikulema ebiseera ebisinga obunnyonnyozi bw'oba nabwo buba bwakuboggola kati omusajja n'omusanga n'agamba omukyala we nagaggwa embuzi gweyo vaawo kati neweebuuza mu bakyala bonna abali mu uganda gwe walekawo baaki n'owasa embuzi kwe kakitegeeza nti awo abasajja tulina kutegeerawo ewaka olina kukulemberawo obukulembezi naye afuga abeera mukyala kyovola ndi ebimukwatako byonna bagamba brother in law father in law mother in law who is the law tizire mukyala awo ng'otegedde omukyala yali akebedde ku ssimu yo oba omukkiriza n'akebera nedda njimuwadde olaba abakyala babalekega bakebera
bakebe na yolo okuba nti betaga kubuulirira tebetaga ate kukebera masimu nze kamba buulire bwe mba mwagala obufumbo bulungi omusajja tokebera simu ya mukyalawo after all omukyala esimu yajogererako mulaudi kati oba okebera yaki ajogerako mulaudi kati eyange nebwevuga amanyirawo nti bannadipi bali mu kkuba bwode bw'osobola okukuuma obufumbo omukyala esimu alina giteeka kulawo nedda nze kye nze bwembimanyi bwemba nze era mbadde simanyi nti esimu ya mukyala wange esobola obutogerera kulawudde nze kwentera ogiwulirira n'olwekyo gwe omusajja eyefulukuta mu simu ya mukyalawo onoonya bujulizi okole ki kakati bw'obanga kyekigendererwa kyo gwe genda mu simu naye bw'obanga tokeeranga nkya kwagala kuyawukana na mukyalawo lwaki ononyereza bujulizi bwagala kukufuula muntu ayawukanye akati ekisooka mu luganda gubadde mukolo ogulaga abantu abaagalana abakolagana gw'emikwano aboluganda era nga mukolo guweesa ekitiibwa so mu lungereza guwandiise it has been a display of prodigiousness and camaraderie yes it has been organized by way of dexterity and outright stoicism so this has been a function that anyone would always it is the spirit the cop that have made the very camaraderie on this function so abantu abakunganye wano be bantu abakolagana abaagalana era nga bamanyigane that is how I would describe this function luba luzungu basomera mukyalo buli kimu twayiga kiyige n'oluzungu twayiga luyige kati bano abaasomera e Kampala b'oluzungu baasangibwa lwe boogera era baakoma ku olwo lwe bamanyi kati bo balabanga b'olaba bwe ziba nkoko zino nkoko nzungu ffe ŋŋanda zennyini ziri eziba nga zirina n'ebirungo by'enkoko mu luzungu abagole basibire entandeera mu luzungu osobola obasibire entanda mu luzungu abagole I think what I can promise is one it is extremely important to marry the person you love but the most important thing is to love the person you have married so I think for me that is outright what I would think the couple should be able to do in order to illuminate the future course of their nuptials and marriage mwagala nnyo sinaba kutuukayo naye nsuubira nti mu bbanga eritaliri awala kubanga nina entambula ze ŋŋendamu ezigenda okulambula east africa nja kusookera wuwe sooke ndabe bwafaanana tiyina akatalekeka okujjako beebaza mwebale nnyo banamawulire my first degree was bachelor of mass communication so I respect media nga sinafuuka lawyer ye degree gye nasookerako ngaomukolo guwedda waliwo abaagala otanishinga erinnya lyo nga balina bye boogera tibamanyi soogera ku bye simanyi tibimanyi otherwise mwebale Thank you.
Wafuka sebe, uringa kura.